Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Najja kumbi kyali kyalo ky'abamalaya bakugamba nti olowooza nze najja na kinene najja nankumbi olowooza erima eya dipi apaana najja nankumbi kibuga ekyazimbibwa bamalaya nti likoti lya manifulu mu bwamalaya kakati bad black given bano abaana ekibabulako guidelines nti mugundi mu Uganda Investment Authority mwe mwali badde abantu ababayambako nti bwotunulira mbuga the way it does things mbuga wanjawulo kakati Brain White nagendayo bamugenze bamuli bubi bamugambye esimenya kwata abakazi biki you went and investigated Brain White zibiri kubawala Brain White ayina group y'abanne ati that time yabeera ne sente nyingi waliwo omunene mu gavumenti bamubba miliyoni 4 eza dola ngo bamukolere fake yagamba kampegwe nesasuze mu banno. It has nothing to do with these innocent girls. Hey, uno bado yogera ku ky'amasanyalaze ono agambye nti ewaabwe mbu basimba ebikondo naye katubatira ko amasanyalaze babasaba ssente ekizakete babadde bakola babadde badira n'ebikondo bya umeme kati transmission twewola ssente empitirivu nnyo ssente babadde bazibbira mu umeme ye nkugambye nti ssente pulezidenti naye yabuuzizza bano bantu bange. Question number 1, where do they put all of this money? Nange mbeewuunya n'ogamba nti gwe mu Uganda today empuuta oba teyagireeta mu nnyanja oba tebulowutu empuuta teyali yawa oba tebulowutu empuuta mutabani w'oboto oba mukoddomi we yakwatako ennuuni y'empuuta n'agiremera walabako omulembe ogutali empuuta mwetalina nnuuni is here now nti empuuta ennuuni kasaba kyayina bagitegeera bagikolamu ewuzi ez'amaanyi enye ezitunga abantu ennuuni bagikolamu condoms ennuuni y'empuuta bagikolamu nti nga buno obutiko bwe banywera mu hoteri ez'amaanyi kakati ennuuni y'empuuta egula miliyoni eyo yo mu mpuuta muntu omu yennyini ye yagitwala abavubi ne bakuba amaato gaabwe ne bakuba nalabye ekisajja kirina obuto gulinga ogw'engoma bwekiti kyabadde bukakkata mulaba obuwuutu obuto mu bulabe babuleetera mu mpale waliwo agenda okuvuba nekutya bavuba obutimba bwe babwokya bwe bazaayo. Why don't you destroy the source? Why don't you bring a law that whoever brings those butimba mu Uganda asibwa emyaka 20 bakujjako n'omusolo kati kiri buvube ki kitoddeyo omutwe weeguti kubanga mbukigaye nti bakola nnyo. You are stupid. Noddira ate ebyennyanja ebito bimukutte somenya amakalibu ne mubikwata ate ne mubiwa amasomero ate nti biriibwa nti mulina amagezi mu mutwe olaba ebitalina amagezi si bibi ate omubiwa amasomero nogolaba n'entwe zaako. And you expect a man like me to go ku nnyanja mbanyonyole abawayiza okuba Museveni akalulu kye nagambye nti bano kirala Museveni is in danger. Lwaki Museveni takyusa ku bantu? Kyenkubuulira nti kakati ne badikira eringa gundi kalusu ataliiyo ente z'abannaabwe nga bwe bagula eddagala. Pulezidenti Museveni yagamba kitaka omusajja yakola eddagala Welcome Uganda Limited mu 1969 n'agikola kampuni 65. Pulezidenti amugamba nti jangu ofuire ente zange zirwadde kalusu kitaka atwala eddagala. Nakalema eddagala baali kweka ne banne ne bawenteza pulezidenti amazzi ameerere kakasajja k'omu New Vision ne kakuba mbu Nakalema kitaka yawadde water and color ne bakwata abaana ba kitaka. Nakalema tayinza kufuna mirembe alifa wairingi pulezidenti yakizoola oba kyamulema okutegeera abaana ba kitaka tebabakwata ne bati nsoyinza okunteekwa mu kkomero yo Nakalema singa tali akasase n'akwata ku wange kweyo fitina yamwe omuntu akwonone wa pulezidenti aba akwononye wa Katonda kituufu nti kitaka kampuni ye pulezidenti Museveni n'akuteekamu obwesige nti leeta eddagala tukube ente zange. Ente za Museveni ne zifa kakati bannakalema baali bafunye omuntu omulala yayo abasapulayinga nayo Nakalema singa yagwadde eddalu kyogere ku bakitaka abo genda ogyoge kitaka namugaa nti oli ku sapule kubiikira Maria tugende ne3,000 nkulagire Nakalema obujozi obumulimu kati akyali bwa kitalo nnyo n'ente za pulezidenti ne muzikuba eddagala mbu waliwo Profesa Wemakere azudde eddagala lyenkwanga nga n'ente za pulezidenti
waliwo wanente bayitayowa waliwo lwebalaganga ennyama eri ku misito nti ente zibuliddwa amazzi nga bagoba sempijja mugundi kubwa minisita nga tosobola na kuteeka tanka y'amafuta y'amazzi nga entoloko baziraganga nga bakulaga ku baasi emisito gy'ennyama nga bakulaga ezifudde ente nga baga nti oyo musajja oyo tulage pulezidenti nti oyo musajja we tamanyi byante era nga balina gwe baagala okugobawo because a mafia does not solve problem. Kale katukize entoloko ente tewali mazzi can't you have tosobola kuzimayo kyanaamirira nemufuna amazzi kyetagisa goba minisita anti bwe kyebakola tebakuwa wotegeerera tebakuwa solution. Omusajja kitaka yakwata eddagala lye n'alitwala e London mulabula London nekiza nti nga kano kawandiise mu New Vision kataddemu mbu water and color bwe kali bate kaso nga tekayingidde sironko kumakya bajja kakwatirawa kakati kyegamba ki nti sente ziyitiridde noga nti ennyama njitwala bweru nze njagala monopoly nagamba nti abakinjaji abasinga mu Uganda obusiru bali kaleero lwaki bukedde yakuba nti abakinjaji bateeka eddagala lyabafu mu nnyama naye nga ffe tugireke omukulu agitwala ebweru yekka nga tavuganyiziddwa waliwo eri agitwala ebweru nga tavuganyiziddwa nembaga leeta sit down as intellectuals. Omusajja omutemi w'ennyama afuna ki mu kusiiga ennyama eddagala ly'emirambo ennyama ekala neggwamu amazzi n'omusaayi kakati kitegeeza nti mu kisambi kya kilo 5 oba 8 afunamu 2 kati afuna ki kituufu waligambye nti eddagala bateekamu ekizimbulukusa ebadde kilo emu nekola kilo mmeka 2 naye natuli akasajja kokaleerwa akakinjaji akawumba tutu akafungula lwaki bukedde amaze okugakuba nti kateeka n'ennyama yaako ne bagikwata ate bukedde weetandikawo oluwombo lwa Idi nekatwala ennyama yatoneddwa ku kaleeru ekyo nekijja okwasibwa bekidaala ku ttaka. Why do you support Bukedde, which is destroying your business? How does my meat become now good? Because I have to contribute it to Bukedde to promote itself. Kukalero baveyo omuntu alinyangako ewange omukinjaji nkumutwala ne bwabajjidde mubaze kwogereza manya era ino obusiru ayinza obusiiga omuko omulungi omulaba HGTV tetugenda kuwummulamu mujja kusanyiwa obudde butulese tugende nti pulezidenti kati ategedde nti esente zino ziragawa kakati mwe temunaba kitegeera nabaga nti kasita omwana omulenzi omugezi bw'okwana awusigala w'omugagga tomufunyisa lubuto bwe mufunyisa ati anti bwemufunyisa olubuto wajja mugobayo mwenna mubeereko sitaaka mukazigo kati muleke akubbireyo emmere mpola gwe bw'oba yagala kuzaala zaala mulala naye nakubbireyo emmere omuleke okimanyi nti ku byalo omusajja omusiguze yasooka okulya emmere anti kubanga amusenderako oli mu nnyumba olindamu era ffe ku byalo twalabanga obuwala akajja ne nnyina waako omuto kuba kekakwata ebbakuli sawa 6 gwe tonnalya koleka twalira omusenze omusiguze kati omanyi Museveni kyeyakoze kasita akutte sente nezigana okufuluma n'abateeka kukunkenge Besigye akalwa akadduseemu sente za Besigye nabagamba ziva mu gavumenti eya wakati ababadde bayimirizaawo Besigye bamunda era sente Museveni bwazisibye Besigye akalwa akadduseemu yakavuddemu yes no money bamafias tebamuwe ate ze yasibye bamafia badde nti bayinza nkugambye bati okumuvinga Museveni abali bulungi naye one of the results, immediate result of Museveni's tough measures on corruption, Besigye has no money for campaign. Kakati bagenda kukola bati anti kyenkubuulira two things are going to happen. Ekisooka ababbi ba Museveni kasita abanyigiriza tightness gyabakozeeko kati gyabakozeeko kati nti oyo omuvubuka oyo asattira ennyo has already received the information ti mulisafa takomawo is panicking is doing what yakuba bikatuni by'omugundu sinze nakugamba okubba gyonookoma okuneerekamu nga nkukubanga nkwabiza ddala kakati Museveni bwasibye sente two things are likely to happen. Besigye fears elections. Do you know why Besigye talina sente za kalulu? Bobi Wine talina sente za kalulu.
kati Museveni agenda kuyita wana opposite nawulidde makumi atabe bamaze okuvaayo kati Museveni ekizibu kyayina nti abantu babadde babbira mu kalulu be bagenda okwekyanga. Museveni is not fighting opposition. There is no opposition in Uganda. Museveni has been fighting his own mafia. Mafias tekati mafia teyinza kukkiriza kukola kalulu ka sayansi mwetagenda kufunira sente kati yo yepulaninga mafia ejja kuŋŋaanya abantu ng'ekolagana ne banne bayo abali mu polisi n'ebitongole bajje beekalakase nga Besigye agenda egindi enateete Bobi Wine ng'alaga egindi nga batiyakase kama yo bannange lwaki temubatanda beera beesiiga mafia kati yekuliyetirawo situation now is to incite people nga ba Museveni benyini be babikola kubanga tewali opposition mu Uganda. Kiki tewali opposition mu Uganda ne mmawo naye wa government na bano bo opposition bonna bali mu state house tebalina sente ekitegeeza nti no Uganda teyina opposition mafia ye opposition ya Museveni kati bano bonna batutawanya butawanya andi nkubulidde nti nze kugambe nti Besigye ekimuga abo bonna bawulira nti akalulu nakugamba nti when do you advise your daughter asoma obutatambula n'abalenzi ng'afunye olubuto kubanga tannalufuna Besigye abaddewo nga ne Bobi Wine yali mu parliament Besigye yasinze ekibiina ekinene constitution yakugamba etya constitution yakugamba okuva mu 95 nti akalulu ka president tekakyuka era president bw'alemwa okulonda okuteeka akalulu ye obuyinza bukwasa sipiika bukiri kakati Museveni waliwo embeera emuleme emukwasa sipiika ayinza okubuwakati kati ye Besigye ne banne tebaatuula kutegeera bino baali tebabiraba babizudde luvannyuma Napoleon bw'osoma Napoleon Bonaparte Napoleon bwe mwabanga mugenda ku lutalo kakati bwe mwabanga mutuuse ku boda nga tugeze mulumba Kenya ne mutuuka ku boda ya Kenya nga baga nti engatto muzireete kabuuti muzireete ebintu byonna byonna emmere mugireete ng'agyokya lwaki anti abagamba eri gye tugenze bwe batufubutula mujja kufa enjala kati omujaasi wa Napoleon ng'akuba emmundu atuuke mu kibuga ekirala anyage kati baabalasa kye baabakola yali winta kabuuti baazookezza abalasa beeyokera amaduuka gaabwe naki hafu Napoleon yagenda the largest army at that time yagenda n'abajaasi 6,000 ne bafa winter abalasa baamusabye amagezi nti kabuuti njookezza food rations nzookezza kabuuti njookezza ye ekyo kyekyayambanga Napoleon ti omujaasi ono akuba emmundu atuuke mu kibuga ekirala kiryanyaga ali emmere kati nabo abalasa kye baabakola kasebaabalinda ne bookya ebyabwe nga supply line eri tebikyajja we yali tamanyi yali akozesa strategy eyo okumala ebbanga ddene kati abalasa baayokya kibuga kyabwe nga baga twangwire tutuke nateete basanga bakyokeza ndowooza Mpigi kati bwe tunafuna kabuuti ate winta ebatta nga basanga abalasa Mpigi bamwokeza tugenderekeyo okutuuka e Masaka nga baweddewo nga bonna bafudde Napoleon raised 60,000 the largest in history at that time baafa winter kakati ne Museveni kyabakoze nti Bobi Wine Besigye bo tebaatunuulira constitution bo baatuulira ssente bannaabwe ze bakuŋŋaanyiza Museveni azikozeko bavu zonna zisibye abo abantu ba Museveni abo kati abamuli ku lusegera abo waliwo eyalabye abangali engeriko abasirikale ate yabadde ejjeno ng'agenze mu mukyalira yalowooza nti bamutumye oyi Museveni alinawo intelligence eyekyamaga yayingidde eŋŋombe yayingidde nti nezimugoba agenda okubuka sengenge nekwata esaati n'agirekawo n'atema abamaanyi bano batyagiri bano ababadde bayuguumya ensi Museveni abayuguumizza nothing can explain Besigye's statement. What explains Besigye's statement is that the money was expecting from the government as usual. Sente ziriiriddwa. Kakati waliwo asinzisibwa n'ekibuuzo n'abuuza nti yogera ku ssente zino ezigabiddwa ne ziweebwa aba covid task ziraze ludda wira zikola ki? Ati kyenkubulira kiri kimu nti baala DC babawa
miliyoni 5,600 buli omu babawayo 13 endala ziri wabala disi bali 200 kati oyo mbayo gamutekena ajja kuyolebwa kubanga Museveni yabakola ekintu bwekiti. These people don't understand. Kadaga mukazi mugezi Kadaga yategeera nti bakozeseza President Museveni instead nkibannyonnyola bulijjo ti this is where I praise mukoddomi we Kalugire ti ye Kalugire is a handler naffe mu family tubeetaaga family oyinza okutegeera nti oyinginiyo yani ti mukoddomi waffe gundi ekikola nontani gundi ajja kikola when I have problems manyani agenda okukinkozera mu family oba for consultation honestly kakati president yakibala tiwagenda mu parliament to seek emergency powers nankabiri wajja musaba sente nti ababaka baagala sente nga bulijjo so Museveni avoided the parliament. Otherwise many governments under control of COVID have gone to parliament to seek presidential parliamentary powers. Kati president yategera nankabiri wajja busaba sente as they usually do. Two, Museveni yategera nti these tough measures tebajja ziyisaamu bajja kutya nti tebakola kino yanga ate lyeddagala olina kusalibwa mu nsiko waliyo theatre naye bakubanga essasi nga bakukwata amagulu essasi nga bali kusalamu ne bakutunga ne bateekawo gundi n'owona kyekiri emabega wa kedi zino kanti kyenkubuulira sooka olinde kedi nyangu kakati president bano baali baaga president n'ayita mu Health Act kakati bo baali balowooza nti Health Act teri audited Kadaga n'alemezaawo parliament sente ne ziva mu parliament. Any money that has come from parliament must be audited. Kituufu kakati bo kyebataawula sente zino eza Emmanuel Katongole eyo initiative ya Museveni ezo teziri audited can only be audited by president yobula nkugamba nti misoge yafunye ageesigika Lugunda Katikiro Lugunda yali talwadde Katikiro Lugunda agenda okukebera mu sitowa y'emmere nga temuli nga baagibba n'akola pusinga yali talwadde abakozi b'ebiki byali bya bulimba Katikiro Lugunda yagwerika wansase kiki ng'emmere temuli ne balumba ne balumba refugee campus ne bajjayo emmere ne bagiteekawo wali egabirwa yanyiiga nnyo Lugunda omanyi ba Lugunda tebamanyi ne Katongole namugamba nti bano abasajja bakuteeka ne bakulembezaamu bwe bati you cannot understand what these people do ndi Lugunda agenda okuinspectinga emmere nga gundi nkalu store nga nkalu n'akola pusinga. What will I tell the country? Simugamba mbwageze mu kalantini kiwalabako gonna n'abako bayinyini teyayogera authoritatively walabako badokita bagenza okujjanjaba Lugunda bano be baaga nti bakwatiddwa ba ADB babajjanjabira mu ddwaliro ki tetulimanyi yagwaka wansaza abaana bamuyigiriza Kampala kakati mwekyo bakoze bagambye butiina ba refugees omutwalo gumu abavudde Congo kubanga kati emmere y'aba refugees baagibba ne bagimalawo kakati baagala kugamba twafunyeyo omutwalo ogwayingidde ogwalidde emmere eri kakati olwokubanza ebyo mbimanyi bonga bagamba nti tujje mu mirundi ku TV tutekeke tugenda bawaabira tubeeyo amasimu abantu baagaana nabagamba nti buli goba waabira yenna ne Kalisa namuga nti hapo 10 billion nze kanze kutere ku account omusango bwe gutusinga nga sikyayagala bo baagala kimu kyokka mbu eri oyo tumwebaze yabadde abikola mirundi is a facing a string of yabitandika dda naye ku listi kulisafo taliiko tuwebaze tawolebwa kati sente kulisafo taliiko ye yasiibudde okujjako nga banne bamugambye nti kola nnyo mukalu omukulu akuddiremu naye bwe twogerera kati erinnya lyo liri ku bbali kyokka nti nno tagenda kudda ate sibawulyanka boogera nti ye wasaala kati kakati kikutegeeza ki nti obubbi bwe babbire. That's why they don't want to open churches. Amachachi tebagala bakakule lwaki bannaddiini be bakoze nnyo embutuufu nti nze neewuunya omulabirizi w'emityana oyo musajja mwewuunya bw'aba talina ku kibirombe kya goloti ye yaleeta buno n'abugabira abasawo jonna mulamirira ole y'emmere buyakola ki ye ebibi abijjawa and the Catholic Church has not performed well. Kituufu kyaki abakatoliki tebavuddeyo ku bantu
the Anglican Church n'abasiraamu bakoze nnyo naddala mu kisiibo kituufu abasiraamu bakoze n'abalokole n'abagondya Catholic Church omanyi abaganda bakuga nti akuweera omwana akira nakwagadde omuganda ga nti akuwa okulya akutwala omuluka kituufu omuntu yenna akuwadde yes nti nze mbagamba nti waliwo omuvubuka oyo ali mu kyemugondi mu Lubaga South omuvubuka yava mu America mukasa within a very short time kubanga ye abaddewo nabo first of all abatyambu bwenkuwa bajja kundisqualify you cannot disqualify me before you nominate me I become a candidate yes okujja nga maze kufuka candidate mbabuuza ndi kati obufumbo obwange ani abulabula tewali nalaga mu church yawa ne bangattayo nagenda mu muzikiti wawa ne bampooko nti obuzikiti katulwanaganye ne mukazi wange Kafaasa ajja n'amagandolo okujjako nga muyinako oluganda obulamulirawa tulina nabuteekawa wewe ndasayininga nti bujja kubeera mu constitution eriwaotambuza kintu kyo yes kakati noona atannabeera candidate tekimugaana kukolaki kakati bano abo oyo omuwala alinayita sente n'abakooba kati bano banna abakooba ababbi babayiizaako ekikwate nga tubazzayo babatta ozayani omanyi kukwe nti omukazi eyanobya ewuwo aba muzibu nnyo okudda mu maka tokwana omuwala omulala naye omukazi eyanobya ewuwo omugamba nti tusenguke tugende mu nnyumba ennene nti ng'ey'emitwalo 5 etulemye mwami ebyo tobinimba nakugamba nti kuluno bw'okomawo nkufuula hajjati ndireka naawe haji kabba yakyuse neva emaka nejje Nairobi era sente zezimu ebyo tobinimba nkugulira emmotoka mbitya kakati to waste time kubanga omukazi ono gwobadde naye aba amaze okutegeera ki kati abantu bwe baali bagenda okubalookinga one balowooza nti waliyo emmere balowooza nti waliyo amata balowooza nti waliyo sabbuuni balowooza nti is going to be a short time balabanga ebifaananyi by'emirambo coffins ku TV this one are no longer there mubalimbye obungi kati ekyazayani agenda oyo omukazi akyogere nga talina abaserikale bamuggyemu bamukoleko n'ebyensonyi ebyo toyogera that's rubbish mugambe bugambi abantu kati president yalina okukola stage ya ministry yo yawedde Museveni must overhaul the ministry ezakeedi nze nakubyakalanga nga bamafiya batudde nga baga nti akeedi tulina ozitwala ffe twabawola ssente bagaggawadde abo abaganda bagaggawadde kati akeedi zaffe kubanga ffe twabawola ssente bazimbye n'egundi ena ndeka tulina okubalemesa okufuna income nabagamba nti omusajja obwe mulaba tukolere bwerere tekakola namusi ngomukufundiriza gwe lwaki ogaa nti okolera bwerere lwaki ogaa nti ojja kukolera mu dduuka lya munne eryobwerere tekisoboka hawu kubanga omusajja ono yakeera ku makya mu bbanga yasingayo ki yasingayo mmwe nti visibility sale egambe nti how will you raise this money nti this money nti mugenda kube nino obuzigo bwe buti ekitegeeza buli kaziko kagenda kuba mu ssente bweziti ne bazibala ne babala n'ebbanga lyogenda okusasulira kakati why do you think nti gojja kujja mu kifo kya munno okikoleremu bwereere ekyokubiri nammwe mwalekamu engoye mwe lwaki engoye temuzigabira bantu bwereere mukulu David Senfuka eyavumbula eddagala erivumula sukaali bannanga abantu mwabadde mumbuuza eddagala lya sukaali kambaddemu ennamba eno kyatakola talikeeza ku makyewa nnamba tya yalitwalayo dda ne baliyisa namba tano alituulira ate yeweewunyi n'awonya n'ennamba tya sukaali abaganda bakugamba nti omwenge omukate guzingirwa nkata bonna bagulagirira abasawo abaganda obusajja buno obwaffe buno obulokakakozi buno wali obulabyeko nga bulanga ku leediyo akati kankubuuze kojja kimbo abo bakokolira okwo bw'ogendayo n'akulimba era oddayo ate oddayo nonayo ki kubanga kiri purakitiko ogenza olijjeeyo era because nangayiza amayembe gaganya okwenyola kakati atoddayo kakati ekirungi kyono omulamuzi Katusi yawa obujulizi nti yawona sukaali eyali amutawaanya naye ate n'ebyo abasawo tebasaana kubyogera kyekyali kya Besigye obuzibu Katusi yeewaako obujulizi mu Daily Monitor no problem naye abantu abagenda baganda nawonya gundi ekyagaana abakazi abaganda okwagala abanyarwanda bagamba nti mwe abanyarwanda mumwogera ate bwe nayagala mukagundi nayogera bwe nayagala mukagundi nayogera ate toyogedde oba oyogedde yes kakati abasawo teboogera ebyo naye nti kyembagamba
nti I don't quarrel with agamba okujjako nga bitta naye kokolira oko bwakuga nti ojja kukookolima bw'olinywa neogaana toddayo bw'olaba kookolira oko waali kitegeeza bw'olaba kojja kimbowa bwali era mugagga azimbye n'ebintu bye omanyi waliwo open indicators tekati koyinza oga nti mamafina takola nga sente akuba nkube kulanama baali bamuleese buleesi bamubbiremu sente bategeera nti pulezidenti bwakwata sente z'abasawo abaganda jaziwa mamafiina ne baleeta kulanama bazibbiremu ono bamutya ate kakati baba bakuteereddewo for the purpose era oyiika buyiisi